Gwe tikka ebinnyo, abantu bali muzimba mayumba, abaana baabwe basoma. Kati gwe gyowuliza mbu simanye opposition tuli bubi, gwali obubi, gwali obubi. Abannayuganda bwe mutaakomye enkola kulowooza mbu buli omu ali bubi kuba mbu sente zibuze ggwe. Wano mu Uganda abantu balina essente. Kadi mwe muddeyo Bobi Wine atulwanirira, ali mu mbaga, ali mu kusala ndongo, ali mu kulinnya nnyonyi. Mutabani we Solomon bamugulidde emmotoka $5,000 egya ddoola. Gwe mutabani we avuga eriwa? Kyaba muli basiru, ate bwe mutakomye busiru mukyafa nnyo. Kaize Junior nze okusanga mu struggle nze yasoma mbu ndi ku luguudo neekalakaasa nze. Kuba no bannabyabufuzi abafere bemmanyi babeera wa genosale nga balya miyembe. Sibasange wa genosale abo mbu ba opposition abaawa eyawa opposition. Tuli ku political. Museveni agenda kuwangula akalu ka 2026. Era nsaasira abadda mu kalulu mbu tugenda kuggyako Museveni nga tuyita mu kalulu. Myaka 40 nga tukyalonda, tulonda ki?